nga njogerako nkuba mwana amafuuku ule mwana ne mwana ze kyasinza okunyuwa yatunuulidde gye nvudde wange muli mwana nga waliwo ne manage omu mwana industry bamumanyi nnyo mwana ese bwe yagamba ku kapiripiti ngenda kukaluba so ngaali tanjagala lwakayimba akamu ke nnakuba kayimba kyako nze kapiripiti tokamanyi nti akakayimba kakyakamwana kayimba akamu ke nnali enkubye kamuluma nnyo ninagenzola ate zino zinnatadde baba muliro fire nga bagenda kunzitabusse kati mesa kijoyiza okusibirira mwana mwezi gwe bayita Kabaata mwana kyenyinza omugamba ave ku bantu ave ku bantu mwana anviireko ddala kuba mwana nze kapiripiti byenkola tabisobola okitegeera ndi wakabi ku social media zonna zonna musinga following si bwe kiri bwekiri nenyonyi omusinga kuba yakalinnya mmeka gino emidaali ayina emeka alabira abaana bameka kuba nze kapiripiti ndabira abaana 5 mu 5 yalabira abameka alabira kitundu school fees tamu emu nteekamu $17,000,000 ateekamu mmeka yagenze nayogera ku kintu ky'okusoma kino nti omusajja muzimu andiyonde kuguma motoka ne baba omusa kuba kimugenda masomero agebeeyo yinza kyogera ku ekyo yatusomesezza oba yansomesezza otuuka wano ya njogerako ngaani ayina buyinza kibannaa abantu omwana nze mwana abantu nabavaako bakola bye baagala kubanga ebigambo bingi mu kamwa kitegeera naye nze kyemmanya ino wandamu gona meeki beko kyenge afuke flawd siri sita kyogera simusinga okuba sita bameka abamumanyi Kabaata bameka abamumanyi si babantu bamumanyi comedian wachi sita wachi yanjogeddeko tugamba talinayo balala banne be nga bwe bakola agatima agabi bwe basobola kweyogerako so atusuubire ki mu maaso awo after this mbaddemu Spain newalala Kabaata ndowooza naye tumwogereko naye ekiseera sina kisemba kyengenda mwogerako topic nfumwana n'ogitwala ku polisi ebakeesi nvundu aba naye kinneewuunyisa nnyo okubeera nga omuntu omukulu ali myaka 6 nga ayombe nga ajerega omwana omuntu ali myaka 10 anyway tusuubire ki mu maaso awo maaso musuubire alubamu n'ennyimba empya naye nga tetulinagenda bino omubi wangulidde ebbanga kiriko bino ebikopo si myaka mingi lwa nsonga ipasoka akademi yakatandikawo naye kuba ttiimu gwe nayina ttiimu gyeweesiga tugimiza kyasatu kw'abiri bwe tukomaawo ekitegeeza besides okubanga muzina nga muyina muzannya n'omupiira bye nayina tubikola okubeera nga ajiza mu ttiimu ya mwani ngaali mukwogera ku hype wamu ne kapiripiti ensonga nyingi zaali zatambuddemu n'agamba nti kapiripiti tolista kapiripiti ki sente ze mwandyonene mu bagundi mu babawosa mwandibadde mukolamu ebirala nsonga ki gyoyinza okugamba omulenzi ono mwana nze kyolina omumanya nakulwa leero ndi musungu wa vunno kwaka vidiyo kenalabye okutambya omwana gwe nalabye nga Kabaata njogerako amafuku ku mwana nga njogerako ebigambo ebibi mwana abantu abamu bagenda ne boogera ku bantu mwana nti bamanyi gye nvudde waabwe so mwana kapiripiti ndi musajja munaku maama ne taata baafa nze kapiripiti mwana nga nakatandikaoyimba bankuba nnyo mwana abantu nga tebanjagala mwana nga bayimbi abamu mwana bakolera nnyo mwana balabe nti ngwa mwana okitegeera era bino bye njogera nasirimba waliwo ne manaja omu manaja omu ssebo yagamba kapiripiti kisaana ne muloga kubanga simwagala naye ekyali kyagala okundoga kaali kayimba kamukuba nti nze kapiripitikayimba kakuba nnyo kamuluma nengamba ate zino zinatadde zaagenaa ate nekyamwana afanzibaolaba wentuka omwana wentuka mwana nemba kubalwaomwana mpitakuba maka fanani antuse ku stage nga Kabaata yayina mumaike goza soji mpatasobola mwana tuitambi ze mwana lumu nagendako ku show ya
atali wangali yene skill of Freedom City nagenda muyimbire ko ngati bampadde sente tibampadde mafuta nengenda ofuanulabu kubanga na yegeto yuti nina tuka eri mwana bakubo mulenzi wange ate chasi mukunu makaimba na imba na kachitundu mwana ninga lwachi yensu ngachi na sawa mfune banu bagadi bange mwana ba bodyguard bange bambere mu wali ku kido ngatelia leta zole yo emoto kaziza unazifu na ransunga zikola milimu gwe Kabaata azogere yazi kusinga kule milimu ze mo kazitu alaba na kumasomere ziwa komiao zitu alaba dansa bange kushow zitu alaba bora kuchisawe ya badda ya gaba bora bange watambuze bigere bulandi ya yunoneke kubanga mwana ze kapiripiti na chenye zo mugamba tugenda kule vya kule mambu tokula tugenda bikula okay. So msae mtole katubikole kudia kulema kapiripiti kabatono kuhinja kubango mwamadizi kuhuli kumizo kwa mwana mtu mkulu watu abata sana na wabula muganda wango otoko yogililu mwana mtu mwana chogamba hiya badala kwa huku njo kudili vena yu nanga afati anyway your last message hindi Kabaata simbili datu mjiki mwana Senyezo ga mwana Kabaata yaliko mwana za neso ni mwana kapiripiti mwana tumusajja munako nkola nnyo mwana nkola anebitabo tajja tunulayo tajja tulaba tajja tuwagira na ya tuogerera nze kapiripiti nakuba mabuloka ngata taina chayogerayo alala babyakabi je bakulaba ali munako walingo otandika bagalango otuse ne batandika atoku kubodde wansi nenga lwaki mwana Anyway, ngatumu kudeko yo kapiripiti. Let's talk about Hyper Kids. Ndaba amuina awadi ya YouTube. So kumbule, Muganda wangu. Chidi chitia. Awadi zino. In fact, aba singa teba manyi mu industry. Aba mu Uganda, teba, like, aba naba nwa trending nyo ku YouTube. Okay. Ku Instagram. Okay. Ushitege. Okay. Abasinga balaba bulabi abana bagenze bwera ndaba ne commentinga babuza abana bagenze kokola ki nenga abana bano bogenda ku Instagram note kama Hyper Kids Africa yes ne ku YouTube okakasiriza mbu bano bato bano bi batop tena abatu fo kitegera because right now ndoza ba kubiri mu Uganda mu subscribers Instagram kitegeza bakali wow omuntu gwe bali munaku ya wanene kitegeza wachi wa mani wa kali kitegera Eri golden award ya YouTube. Hey, ekitegeza muina silver ne golden. Muina silver ne gold. Wow, this is amazing. Yeah. Eno ndabe eri mu mutwalo gumu ndoza jimwasi kokubanga mufuna. Yes. Then gold ndabe eri mukakadde. Eri eri mu million. Olaba. Kirungi nnyo bana Uganda lera tubasaba bakore research ku bintu ebisingo kitegeye. Betanire nnyo internet. Internet yenu. Ensenda razira tuli mabega obali wala kitegeye. Babu uba ulabanga mna Uganda jaku page na agamba ababana angate tuba manyi bakola lichi kakati engeri jemba ababana trendinga musio na engeri jemba de jawade abamu bamanyi abamu ngate bamanyi njagala leo mubatangazi Hyper Kids ane ebikopo bimu wangu de ane akole YouTube zeba gize because omuntu okuwa gold na akuwa silver chiba chitegeza mori verified abantu bamanyi exactly so Hyper Kids eno ebaddewo banga chokulabanga achievinga bino ebirabo webite ebirungi atenga eva wembalabanga muli nga muli mu kamera muno ne mbanga temuli mu kamera ndabira dalanti ebintu byemukola birungi mubera smart abana abanyi bayingira balabika bulungi atenga ndabira dala omulimu gw'amaanyi okukolebwa ya Hyper Kids Africa yatandika myaka gya mabega nga 2013 ukitegeera tuze tukola mpola nga tutova Paka nono mkulu watandikido kuyimba. Na hii kati, so for example, we tutuse, tuina football academy, tuatandika tuina wa like a dancer voka, tuina football academy, tuina wa abayimba, uchitege. Tuina wakule vintu vinja, wakule vikonde, uchitege, sports, uchitege. Okay. Yeah, so far, ndoza abadansi, beba tuyete devino, zina awadzi, then nivana abomu pira ngabu uvalaba. Jine midali jiva wangu deti na chikopo cha abweru. Wow. Wabu ochiraba. Chambazungu. Chambazungu. Maria Njoshka. Yes. Nebi nobi yonaba zenga babi wangu. In fact, nebi nobi ya abweru. Chiricha South Africa. Chitegeira. Hey. Wanote twin. Chitegeira.
tegeza ne South Africa ya Gwanda. Competition za banabane ezo mpire zisinga tuzikora bwe. Wano tubera okusamba friendly zinga bwo chimanyi na kuva traininga. Then gwe tuka match basambira bwe. Okay. So akankubuze moko katono nyo ku sports na nibira abana yo wango dogi nino. Tusubira kubera nga banabana bagenda kujoininga from pro gundi pro regions. Of course, because we want to do the tour. Mukora, in fact, tujajiba gamba masa okubachi ebyo byama byaffe bya magazine mpora. Na inga tuina udi rwabana bano bayino tambura mukaba bomupira nabo. Okay. Bayina we nyonyi yabwe tokota. Kale katubuzemu abasinga babera controversial nga bayogera ku byokusoma n'abaana bano. Di abaana le bafuna obuddo genda kusomera no kwasaganya talent zaabwe. Well, abaana bano of course bonna basoma. Okitegeera ate basomera ku ssomero lye limu primary ne secondary. Aba secondary basomera mu ssomero limu ne primary nabo bayina essomero lyabwe. Basomera wali ku nyonyo parents. So, abaana everyday bagenda kusomera. Unless otherwise nga bayinayo show obanga bayinayo match. Okitegeera. Kuba it is part of their life. Bayina osamba omupiira ate bayina okusoma. Bwe baba bayinayo game ekitegeeza bayina okugenda ne ba ku game kokozi tebasa baita South Africa kusamba mpira tegwe no gamba they have to go to school ekitegeero ina ku making us sure nti ofanyo ku bitabo bya babikwasaganya bacha ebintu ebyo bibi kimuchina era buli kimuchi bano obudde bwacho nga bwe kikugana isomero mpira okuyimba ekitegeero for example buli naku bagenda kusomero naye ate buli bava kusomero aba badansa bakola rehearsals zaabo olwoku satu n'olwo kutano unaku ezo kusoma then Sunday ne Sunday unaku wakoza uniform na chinga ubimanyi then iba bora nabo ba traininga weekend Saturday ne Friday sometimes inga bavude kusoma kale katutude yoko katono nyoka bata nabantu aba hating about kapiripiti ne organization at large yeah. Muba wa magezi ki era eri ababagala okweyunga ku organization eno bayinza kola ki era ba muba identifying about Well, kunsonga ya Kabaata mbadde njala tujive na koko Kabaata naye yaliko star yaliko media nokitegeera yakola naye yatuuka ekiseera kuba tosabeera superstar for life wane Uganda feche kituleetera okukola ennyo tumekinga ekiwambo ekiroto kya Fiva Uganda kyeyongerayoko ate ebyo byakoma katuyambe kuba n'abaana abato tumekinga ekiwambo ebiroto byabwe bitambula batuukira ebituukira okukoma ng'ate nabo baleesa abaki abaana abalala so omuntu yaremu ebibye tetusamuwa nnyo budde twogere ku baana bano ayagala bagalobe okweyunga ku academy ne ba dance well ayagala otweyungako of course ne bano tebazzembu tugenda ne tunoonya abaana ayagala otweyungako tekiina kye kyetaagisa kozi ne bano okujja abaana abaana tebalina bazadde obasanga nga batusanze tugenze performinga omwana najja n'akusaba n'omubuza background ye ng'omwana talina bazadde kitegeera nemubaleeta mubayambe ate abasinga beegomba nonno munnaabwe kitegeere abasinga beegomba kapiripiti ne bajja twagala kugenda wammwe ebiki naye okukosa omwana alina obuyambi tosobola mujja eri waabwe nga bazadde be bagagga ate ggwe mbaomuleeta eno tetuyamba abaana ne bino bye bakola bano tubayigiriza biyigirize tewali mwana omwana